omuntu oyo owetima omuntu omutima ogwekinyanya bwe gutyo eyawa Asia obutwa asana naye afe ng'azunga asana afe ng'abonaabona asana afe ng'awunyeko asana afe nga buli wantu bamwekokkola kubanga muganda waffe yafiiridde embulumi muganda waffe yafudde alaajana muganda waffe yafudde nga yavunda dde ebyenda nga naye ekyamuvunza bwe butwa obwamuweebwa abo abatemu abataagaliza ab'emitima emibi ab'emitima emifuusa abantu ab'emitima egyeko egy'ekinyanya egiyitiridde bwe gityo abantu abo twabategedde abantu abo mukama abalaba abantu abo tubasabira ssaala abantu abo byonna bye baatuusizza ku muganda waffe bye baatuusizza ku mwana waffe Asia omukwano gw'abangi nabo bibatuukeko nabo bazadde balina abaana bye baakoze Asia okumuwa obutwa atalina tabu atalina buzibu wabula baamufunyeeko ennugu ne bamuttira mu maanyi ne bamutta awatali musango nabo bye baakoze biddire ku baana baabwe nabo biddire mu baana baabwe biddire mu b'enganda zaabwe nabo bakisasulire nabo bakifune nabo kibatuukeko ekye baakoze muganda waffe n'afa nga alaajana nabo bafe nga balaajana bafe nga bazunga bafe nga bawunyeera ate nga buli wantu babeekokkola olw'omutima olw'emitima emibi olw'emitima ebi egy'ekinyanya gye baweresezza ku muganda waffe muganda waffe yafudde bubi kubanga olubuto lwamuluma nga ffe tumanyi mbeera ya bulijjo so kumbe baali baamuwa obutwa ngutwala banga olubuto lumulumye nnya lukaaba nnyo kwe kumutwalako mu kalwaliro okumukebera nga tategeerekeka obulwadde tebulabika ne batusaba tumutwale emulago bamukuba ekifaananyi bwe twamutuusa emulago baamwebasa wansi ku seminti wabula bwe baategeera nti ye Asia wa Bobi baamuggyawo ku seminti ne bagamba ono Asia wa Bobi tugenda kuswala mumuggye ku seminti ne bamuteeka ku kitanda bwe bamuteeka ku kitanda kwe kumujjanjaba bwe bamukuba ebifaananyi nga munda ebyenda byavunda bwe bagenze omukola operation omulongoosa yakomyewo katono essaawa ntono nnyo Asia waffe n'ava mbulamu bwensi naye nga yafudde asaba mazzi muganda wange mpa ku mazzi neŋŋaana kubanga basawo babadde bagaanye Asia yafudde obulumi obw'ekitalo ne nejjusa nti singa osanga namuwadde amazzi muganda wange teyandifudde kale binnuma oyo yenna yalumizza muganda waffe naye kimutuukeko atuusizza kino muganda waffe naye kimutuukeko Asia awummula mirembe muganda wa Asia abyogedde muganda waabwe baamuwawutwa muganda waabwe amaze wiiki bbiri ng'ebyenda bivunda nga talina buyambi muganda waabwe abatamanya ng'amba b'emitima egyekka b'emitima emikyafu bwe baamutuusaako bino Asia awummula mirembe